mpima bantu abagala okwepima mujemba pime temulwawo ngenda kiki kino kyendaba olaba ku kapito kwolaba ale kapito ng'oli simati aya akakyate siri simati senga wandabyeko nga nakabyambala nabadde muzibu nnyo ekiki kati siriire ekiki kati sinyumye ate olaba nze kankubuulire kanso yantwala ew'omusajja gye batungira essuuti nantungira amasuuti aga kanso yes amasuuti aga asatu nina amasuuti asatu wano sinyumye ogenza okundaba ng'obwa simaati bwagenze dda bane kapito sente weekubanga egonzaawo ondabya naye ate kapito leka naye kola bintu bya kisiru luli wali mwavu ng'oli opima oli ku miizaani opima abantu kati ofunye sente oyambala bulungi era okyayi ku miizaani lwaki tonoonyayo emirimu egisaana egisobola gijja mu ssuuti yeeyo olaba muva bulaaya nina okusigala bwe nti nga nkola omulimu gwange kuba abantu bajja kutandika okunkeneka mu kapiito bwe yafuna sente yeeraga ntatya kati nenjagala nti nyambala essuuti mpima abantu baleme gamba nti neeraga ate olaba n'ekirala nkanaakalimu kuviira ddala kujjajja wange Mangalita baawe naye yali apima bantu era okuva olwo nga jajja Mangalita ampita mwami kati nange mu buto natandiikirizanga mpola okujja nga mpima mpaka kati omulimu sisobola kugusuula ate njagala ne jajja wange Mangalita gyali mu ttaka naye asanyuka agambe omuzzukulu akalimu k'ekikahe yakeerabira kati siyinza guleka Sebo. Osiibye ota? Nsibye gwento. Otyo. Weekozeemu omulimu. Weetaddemu ebyakabi ebyokulya, kajuyisi, ebyo bulijjo bye nkugamba. Weefuddeko leero. Abyokunywa oyina n'eddagala liirino wafunye. Kyokka navudde wano omuŋŋamba. Tisoyina adde 10. Bebe olambadde nyina okweyiya wangenza okukulya ng'obulamu bugenda awo nno kale onzizizaamu ku maanyi nti osobola okwerabirira naye gwe buli kadde bw'obeera wano n'okaaba olumaamiro sirina kino sirina kiri awo nno ndaze nti basajja banno bye bakola naawe otandise obbikola kati bw'olimanya nti nange ndi mukazi olina okundabirira awo ojja kuba ofuuse omusajja asobola oweebwa ku kitiibwa naye ogwo buli kadde naye kati ompadde amaanyi n'essuubi obuliri bwo wabwaze bebe nabwaze bwo kaŋŋende mpummulемukko naye nyamba tosaako ga TV nondeekanyiza njagala kuwummula nange ndikulu kituufu kweyiyiza weerabiridde awo nno kale nzizizaamu ku maanyi nti osobola okwefaafaako gwesebo sente z'oguzeemu bino byonna ozigjeewo bebe laba nvudde wano neŋŋenda mu kisenge okupoowamu kati nga seewulira bulungi ngenza okulaba ndaba effite kameeza lye nkozesezzaako kati ofuuse mubbi nedda mami siri mubbi ani yazikuwadde sente zojja kameeza naye bebe bwe naaba mponye ngenda ddikuddizaawo ogenda kungata mbiki gwe sente ogenda zijjawo nabudde no nga tetukyogeddeeko sente ogenda zijjawo gwatakola nzikiriza at least wenaaba nteredde nja kugenda wa kansu at least angattewo naye gwe ssebo kanso bagamba nti ayamba bakateyamba gwoli kateyamba
gwalina amagulu n'emikono lwaki toyagala kukola ggwe lwaki omusajja mumalako emirembe alina famire ye n'ekirala olaba muva bulaaya guno omulimu guno ogw'okupima abantu si nti nno ngunoonyamu ssente ffe ssente tuyina kiki ssente tuyina twafuna dda ssente simanyi oba ne ntulizirya ziriggwawo kiki tuyina ssente empya n'enkadde tuli bagaggafugge Kapiito nedda bw'oba olina ku ssente lwaki tompa ku ssente jjajjange mangayita oyogeredde ku puliisi Kapiito andi nanduutu tuyina ssente bannange Kapiito abalala n'abawaki twala ezo ng'omuntu omugagga bw'atyo kati zonna bwe naazikwata n'enzikuwa olulala bwe nankusanga naakuwaki era nga nsaba n'olulala bwonna osanga nga nkuwa sente weeri nina sente lwakuba olaba nkanso tomugamba nti ngaba sente nkanso yaŋŋaana okuzigaba kanso ye nanyini ssente yankuutira zange naye kanso yankuutira obutagaba ssente ate nga nina abantu bangi nnyo okiwulira abantu bangi nnyo sinza butabawa ssente ate olaba muva bulaaya nze Kapiito nina emikwano mingi nnyo wano nkukiribedda nze bampanga ssente bwe nali obubi nkati nfunye ssente nemookubawa kyo kituufu kati sinza butabawa kyobola buli gwensanga muwabuwi ate n'ekirala olulala bwonsanganga ntogananga kunsaba ssente togananga kunsaba ssente gemazima togananga kunsaba ssente buli wondaba ne bwompulira nga mpita abantu kale abagala okwepima kyama bukyami onsabe ssente nkuwe nze ngaba eyanziza munnange bayi kale abagala okwepima nkonyemo katuni nga bulijjo kale senga tutabanga tetutuuka tujja kutuuka gwe kasitogambye nti nno omanyiiwo omulalu waali tujja kutuuka tambula ng'oyanguwa fande gwotyanga tetunnamusanga owagendekaako kwerinda si buti senga Robina wuuno nfudde Robina nfudde omwana wa mwanyinaze nfudde mama Robina senga nze mutya nze sengaawo sokumpa akantu kange mpaaka senga Robina akuba leeta yangu senga Robina agenda kukuba omanyi empize yankuba ate akadagala kaki senga kaki akadagala owange bino oyinza obutabitegeera lino eddagala abalalu baba n'amaanyi beekyanga kyankati omusiigako lino n'omuwunyisaako lino lirimu obukambwe limugonza limuleetera okugonda kiri ne kimuwamuka naye senga akakadagala k'amaanyi Robina yankuba Robina mukama mulungi gwe senga ddaawo Robina agenda kulimbalimba kuba nze simukwata Robina anna Robina ono muzibu naye nange tansobola senga era alabika tategeera tajja kunsobola gasita tumuzudde mukama mulungi Robina ontegedde kale kakati tugende eka situka akati agonze tujja kugenda mpola kale tugende eka Robina naye kirungi leero talwanye tajja tasobola kulwana omwana wattu bamufudde omulalu tambula tugende laki ogwo kyayinamu kumaanyi kwata mulamuwo nze omanyi nkaddi amagumba tegakyesa naye nze senga ninamu akati ag'omunkwasa wendi gwe nebwe nkuwanyawanya mbuna weefuddeko ebyo bulijjo byenjagala okole kumba oli mubbi ogenda beera ng'osabiriza ogenda tambula nkukyalo ng'osabiriza bwekadde bebe ekyaddala nsonyiwa naye nabadde siina kyakkola ekituufu kiri nti nze naawe tweyaka tulemaganye
nyamba buyambi okwate ekkubo gye mbulikako ndaba olina mbugoye butono bwe buti okitegeera jamu engoye z'otambula onviire bwe mba nakuwasa ne nkuteeka ewaka nga mu nju eyange munzibira sigenda kusobola. Bebe nsaba kunsonyiwa ebyaddala nagenza okulaba ng'obulamu bugenda mmenya omutto. Bebe nsaba onsonyiwe sigenda kubiddamu. Owulira oyagala kusonyiwa? Ekyaddala nsonyiwa webiba byakulya ebyokulya bino bebe tongoba. Sebe ebyokulya byo si byagala. Bya byakulya byo onywe n'ebyokunywa byo. Tewabiguze ng'obyagala. Saagala. Bw'oba oyagala okusonyiwa nyina ebyokusala bwebyo. 2. Kukwata ekkubo n'otambula n'onviira oba sseekyo. Oleete kibooko. Kubeyo embooko 10 zokka ez'obubbi. Ku 2 salawo eki. Bebe kati oyagala ate kunkuba muggo nga nkyali mulwadde. Kale kuliya bunyumiza obulwadde. Soko nnindeko mmala okuwona at least. Gwe ssebo, lwaki tewalinzeeko n'omala kuwona n'obba ssente zange? Siina kyakusalawo kuba kati oba sseekyo tambula onviire. Ekyaddala nzikiriza okunkuba nenninda mmala okuwona. Gwe ssebo, ekyakubbiza ssente ng'okyali mulwadde n'otalinda kuwona kyekyaki? Yanguwa nze nkulinze wano lya. Kale kandi ebyokulya ndeeta omuggo. Eri ebyokulya bye yanguwa ate ngenda bbeerawo wano nga nkulinze. Ne nali simanyi nti nafuna na mubbi. Ne nanyini ssente ndi wano n'okunnuma ennuma gwe weemiisa nfa ky'okuteesa. Ti ssente zino ke nzifumbemu ekyokulya. Wasazeewo okwegulira bijuyisa ebinene eby'ebbeeyi. Oli kuzange. Weerabirira ssebo nakubuuzizza tandise okwefaako yanguwa nze ninze gwe munaye kukuba kibooko zo 10 nkuveeku. Abantu abanaku mweyagaliza. Birye obinywe omale obisasulire ogire yanguwa goleete kibooko sinza nakusonyiwa. Ne bunanyiziira ngenda kukuba. Zino toyinza zisimatuka oli kuzange weeyagala ng'obbye nanzibe. Nywayisa mu bwangu weeyagale. Lubuto oluweweeze kabinako gagabane. Ng'oli mukulya leeta nange lwakiri namanya nti nakusasuzaamu kibooko. Ne bannamwe bane mubadde mu nzise soko nyambe kunano gy'ebigoye binfuukidde ekizibu. Weefula omugezi noyagala okulya mu bannenkwe byofuna. Ebyo ebituukawo. Ye Piisi ofunye mmeka? Nze mukama njagala nga gwatalitta. Kubanga amperedde ddala omutemu ogwange. Mpozi lwakuba muyiseemu ekiziko eki. Ate ngenda kubeera wa mazima. Agaakulemu okukola nkikuddize. Kwata. Naye Piisi, neddadada zino ssente zompadde. Mulimu zempende sente wakola mulimu ki ogwo gukutwalisa miliyoni 2. Anyway, Piisi sokoleko. Ezo ssente omuddiza zaaki? Olaba Angela, twateesa wano. Ate ye yabyeyogerera n'agamba nti bwe kigguka tugabanira wakati. Kati nze nina obukadde 2 omutemu ogwange ngufunye. Kati kikyo mmanja. Ate naawe sirika no sirika. Gwe ku ssente ziwaliko ye gwe ofunye mmeka? Kiki otegeeza nfunye ssente mmeka? Zino ssente ezikukwatako. Zizo walimu. Zino ssente essaawa zino zange. Ndiwaddembe okugamba nti kati nkuwaako zino nkutemerako zino. Zizo? Yes, zino zafuuse zange. Ofunye ssente mmeka kyenkubuuza? Anyway, mbalabalamu ndowooza nfunye gire 7,000. 7,000? Bannange Angela 7,000 ng'ofuna zaaki? Kwata ssente ompe, kwata ssente ompe. Otwala otya 7,000? Waliko wano ku ddiiro. Piisi oyo yaliko. Brenda. Mukaya ne byammwe sibaliimu nze nina ekyange mwe mumanyi mwesooke. Ene Brenda soko olindeko. Brenda, ku bintu byonna byemmanyi. Mbadde nsobola obigamba wali muzeeyi byonna. Ne mbyogera mu maaso ga muzeeyi. Ng'ogamba muzeeyi ebigenda mu maaso? Byonna mbadde nsobola okubimugamba n'ebyolubuto by'omufera. Kati saa zino oli kuŋŋamba mbu simanya mbu ssente zenfunye nnyingi mbu nzikoleredde ki? Nkubuulire beera mugezi okwate ku ssente ezo nziriza kuba weetaaga n'emitwalo 10 wabula nejjusa n'olunaku lwe nakusisinkana. Mula. Mulamu. Science okulaba. Kale nyawo. Eradde sebo. Eradde nyawo. Bulungi nyawo, asibeta nyawo. Je baleke nyawo. Kale sebo. Nawe je bali. Kale nyawo. Prosi mwali. Prosi bwali. Mumpitireko. Kale. Pulo.
Rose. Waliwo akwagala wano. Si mibi. Muli muti eyo. Rose. Wasiibye oti? Bulungi nnyo, wasiibye nnyo. Gye baleka emirimu. Rose mbadde nze kulaba ku mwana. Ozeraba ku mwana? Kuva ddi ng'oyagala omulabako? Okuva omwana we wamuzaala simulabangako. Anti era okuva lwe namuzaala tolina kye wali omuwadde. Nze sinso kanaali muwadde nga simulabangako. Okimanyi nti wo si kyo? Kikukosa kyo omulabirira. Anti era ekibali kindeese mulabeko mutuume ne ku mannya. Omwana alina emyaka 3. Gw'oyagala otuuma amannya essaawa zino. Nga bwe nakwegayirira ng'ojja omulabe ojja ondabe mu ddwaliro nga tewasobola kujja. Ninakuwanga ssente z'olubuto. Wampa za lubuto okitegedde. Tompangako ku ssente nga nzadde omwana si kyo? Rose waliwo obuzibu. Nafuna obuzibu ng'ogenze okuzaala. Buzibu ki? Buzibu ki obukusingira omukazi agenze mu ddwaliro okuzaalira? Kati nange nina ebinsumbuwa. Oba tosobola mulabirira nga tomulabyeko mwesonyiwe. Omwana netaaga omulabako kuba n'ekisooka nja kutandika mumusomesa. Bw'oba oyagala laba mwana. Sooka ompe ssente zemaze emyaka 3 nga mulabirira. Awo nja mukuwa omulabe. Nande ekisinga obuko nja kusobola kulaba ku mwana. Sooka oleete ssente nja mukuwa. Nga nabonaabonera mu ddwaliro. Nga nakaabira mu ddwaliro. N'ogaana n'okujja okundaba nga nzadde. Ate essaawa zino mbusimanya ng'oyagala simaya kulaba mwana. Brenda kankugambe n'ekinene oba tokimanyi. N'ekyokulala oyo muzeeyi wo ankwana oba tokimanyi. Ogambye eki? Nalino baddembe okubimugamba eby'olubuto nti omufere olubuto. Kitegeera? Bulijjo ne bwenkubulira buli kimu kyonna ekifa ku muzeeyi ng'ompita amabega bw'oti. Nga tewangamba nti muzeeyi yakwana. Wabula nno naawe. Tubitwale mpola. Piisi omanyi omusota guno omusota mbalemu 2 kwata ssente ezo zimpe. Brenda oba nsaba ssente zino eno tondagira wabula nsaba mu bukkakkamu right now zino ssente zange. Ndi waddembe okuwaako emitwalo 2, ndi waddembe okuwaako emitwalo 10. Ne Piisi omanyi ebbanga lyennwaniridde ekintu kino. Buli kizibu kyange kyonna Piisi okimanyi lwaki mbadde njagala ssente zo. Kati guno omusota ng'agamba munajja yeetungatunga ku ssente pozi obadde ng'oyita bbali. Ky'osuubira muzeeyi ayinza okuwa ssente z'abadde ampa. Ky'osuubira. Nsaba bulungi. Weesoma mbu muzeeyi yakwana lwaki teyaziwa gwe n'aziwanze. Wali olinda awenzi nawe olyoka ofune. Emikisa gy'abannammwe kwe mutambulira Nkugambye kwata ssente zange ozimpe. Anyway. Piisi onampe ssente. Mwongereko. Anyway ngenda kikula kulwa Piisi. Nkweka emitwalo ago. Emitwalo 2 nsigaze emitwalo 5. Ogambye ogenda kumpaako emitwalo 2 Okina mbuzibu. Zimpe. Kwata. Zizo. Olabagana emitwalo 2 gompadde. Anti osigaze emitwalo 5. Kale genda weeyongereko. Anti muliwo kutambulira ku bannammwe funira ku bannammwe si bwe kiri. Nze sikwataganangako nadde n'olunaku n'olwo. Bannange temuyombera wange oba muyomba mugende. Ekyakutwale wa muzeeyi zaali ssente si kyo tewazifunye. Ne munziba bwe muti ne mundekera buno obusente. Bannange tubimale. Ate kisingako ne mulwana na bulwana. Ssente z'otutte nnyingi. Tugabanira tutya wakati. Tutte mutemo ogwange mwe mumanyi. Naye bannange mukazi gw'oli muzibu. Ndowooza olaba kati ne Piisi otandise okumuwalampa nti oli muzibu. Naye nkumaze bweti. Anyway nze sifuddeyo kasita nfunye akange. Rose, ekya ssente si kyekikulu. Ssente nzirina. Zimpe. Kuba buli kyegamba ombuzaabuza. Okitegeera? Nga kiki enkubuzaabuza? Onagamba matu mutwale ku DNA wagaana. Anyumya DNA wagenda okumulabirira ku lubuto wali tokimanyi nti wagenda olabirira olubuto. Gali gwaki tokkiriza tumutwale ku DNA? Teweekakasa. Ssente zizo ezimutwale ku DNA. Kanakasa nti omwana wange nga tombuzaabuza. Tomundaga nako. Kiki? Nze siyina buzibu na ssente zo. Oba ozimpa oba tozimpa gw'omanyi naye ekikulu kya byonna togenda laba mwana nga tompadde ssente. Mbwazze kulaba mwana. Toyina yadde koolese yadde kaswiti akagenda omusanyusa mbwazze laba mwana.
kati n'okumundako nyita okumundago omwana kiki lwaki mba mukulaga buzibu ki awo bwali bukusingira omusaayi gwo bwali buzibu ki obwo naye Puulo ono ye taata w'omwana wo lwaki tomuwa mwana we n'agenda amulabirira togenda kufunayo taata wa mwana mulala mmebo naggaana okweyingiza mu bitakwatako luno olutalo lwange ekyokunsuza tekitegeeza nti ate olina oyingira mu nsonga zange zeesonyiwe kale nnyabo ensonga zammwe nzivuddemu mmwe mumanyi munsonyiwe okweyingiza mu nsonga zammwe kale Prosi kyogamba nti waliyo taata wa mwana omulala okujjako nze tobiŋŋamba ebyo kati omalize tumwa ogenda mumundagako bati omundage bw'onootandika omuwa obuyambi ojja beera taata we naye kati nze maama nze taata kati ate ensonga endeese tukkaanye bulungi ekulemye kati oyagala nkola eki kiza nina kafirimu kange kabadde kannyumira konzigyeko mu nju kati nnyamba buyambi bw'oba tolina kyamakulu nnyo kikuleese ng'ozze kudda mu biri bye walimu eri mukuba bye waŋŋamba nga leeta omwana nga tomwayadde akayambi nina ebyokukola mu nju Pulosi gwe Pulosi sooka okomewo Pulosi gwe Pulosi nekyembuuza omwana gyali omwana ye waali okakasa naye kati engeri gwe gy'oli muganda wo njagala omukkakkanya oyogere naye tulabe ndi muganda we naye naawe owulidde byanzizeemu naye kale njagezaako ekyo ekisinga obukulu kuba nasiswakwayo sente zange masira kiki enziweerayo ngenda kugezaako mugambeko tulabe oba naakyusaamu naye mugamba akirowoozeeko nze taata w'omwana era nze nyina okulabirira omwana oyo kale muula ngenda kwogera naye naye kale musibe bulungi kale muula webale tubuuzaako kale nyawo muzudde nze siremererwa nagamba ndi mbega okimanyi senga ffe twagezezaako omukwata n'atulemerera kyogamba mumulabyeko namwe fe abasoose senga nalwanye ne Robina ne mukwata ne twenyula ne tugwa ebigo ne mukwata embadiya okaka antolokako wamma senga onaalimba kakasa obadde olwana naye omukutteko tetupangisiza wali eri omuvubuka akola mu bbaala ye yeyita omufumbira najja akwate mulamu kumbe kamusujja kyokka nga naawe oli awo oyimiridde tolina kyokozeewo weefudde kalisimaati ye senga talina kyamukozeeko Robert lwaki oyagala nnyo ebintu by'okulimbiriza lwaki weewaanawaana ebitaliyo ate kyoba omanya nti nabagaana ebintu by'okunnimba nze kati singa sibadde wani yandimukomezaawo singa omukutte kate byo bye mbagamba muyige obukodyo bwange bwonna muyige eddagala lyange naye mwokwesiriwaza kwammwe kyova olaba mugenda kufa nga temutegedde byange singa wagenze n'eddagala lyange yandikulemeredde singa kati mumukutte muti ddagala ono omulalu wabadde tewali asobola mukwatako nga tewali ddagala lya bwabuwangwa singa obadde olimanyi wandibadde ogenze nali oba okulinoga eyo n'omuteekako n'omuzza era munneebaze nnyo nze senga wammwe okubanga nzikiririza mu byobuwangwa n'eddagala naye senga nze nkakasizza Robert nkubuulire ekituufu senga ayina eddagala okimanyi nange nagenze nze yasola abalobina naye nange abadde annemeredde yankubye empi navuddeyo misinde kati senga kye tugenda okukola eddagala liyigiriza ono oli musiru wakika kyange nina diyigiriza ggwe wennyini biwujjanjaba abantu temunjigiriza bulogo bwammwe gwe sirika mangu toyogera toddamu kwogera totandika kuyita buwangwa bubulogo Dobi weewulira otya kati ontegeera bulungi ze Robert ontegeera Dobi ontegeera ze Robert ontegeera esenga ategeera ono kati oba Robert sooka omuleke akooye go ge mazima akooye ekituufu abadde akozesa amaanyi mangi neetoolola gye yeetoolodde bwadde eno bwadde eri amaanyi gamukendedde kati nina omutuuse ewaka munaaze ku kadagala kange muyooyoote bulungi waliwo eri okumunyokeza munyokezeeko ate ono lwakyo yabadde afumbye n'emmere amale okulya ku kamere bambi kikaze kyattu naye senga nekya tumutwaleko ne mu ddwaliro bamukebere ebisajja biyinza okuba byamukutte Robert oyogera buli ssaawa ebintu ebyekisiru kwekuma si buti wamala kyo tugende tuve ku ono gwe kwata ebigatto
era omujjange naawe okozeko ku kyamagezi. Tugende kale. Nsinga. Okimanyi onyumidde obwajati. Mwana wange. Buno obukya buziba. Ate obukulu buno ebizibu by'ensi bikufuula hajati nga teweeyagalidde. Okubira ekintu bw'oyagala kubeera mbega omutendeke weefuulafuula.